Abwa abayisilamu nibajaguza ekiro echa Idi Mbaraka. Abayisilamu mkichweka echa Kiswamba. Bahirwe amagezi okwebembeza engonzi. Omboomezi bwabo hamu n'okusagika enteekano za ez'obuyisiraamu. Amukubazawo na Rwenzori TV hanyuma y'okusaala okwa Idi okunyakubeerewo sabiiti eno. Sheikh Zaulira Ahmed arunyakuliye omwembezi w'omuzigiti gwa Kiswamba. Arugye kusobolola ngu nibeetaaga okwombeka n'okumaliriza omuzigiti ogw'ekicweka eki obu nikumaraho obukaikuru 20 mu nsimbi za Uganda. Big sums of money like 20 million. So that we can make our mosque to a good shape, but as of now, we have collected the cash of 3 million. Well, it takes long, and the opportunities we make through to our Arab Muslims and other well-wishers takes long. It is followed by dua, so we are really waiting for the duas. If they are through, we shall receive a response from our Muslim funders, inshallah. You want to watch again? My name is Nzaulero Ahmed Imam Kitsamba Mosque. Kaguma mulingo gw'okusagika obusiraamu omwisaza erya Busongora ya Matemba. Bamwenda Jonan Bwambale ayisimbire ha ntebe y'okukuratira isaza linu mu rukurato rukuru olw'ihanga. Ayereyo obusahi 10 obwa sementi hamu n'emitwaro 50 mu nsimbi za Uganda eza buruho okukonyeraho mu kwombeka omuzigiti guno. Mbadde ndi ku muzigiti wano ekicwamba mu Busongora North Coast yose, ate puroguraamu ebadde ya kuzimba omuzigiti, ate nababadde bampadde invitation ng'omugenyi omukulu, nebaza management y'omuzigiti guno oba mosiki eya Kicwamba mu Kicwamba subcounty Busongora North, okunsaamu ekitiibwa nempa invitation ng'omugenyi omukulu. Kati mbadde nsaba basiraamu mwenna muveeyo tukole gana ezino mosques oba churches zituwa. Kati olunaku lwaleero tusoloza sente ezo kyemmanyi zirina omulimu munene zigenda okukola. Ate nkubiriza abasiraamu nti twongerezeemu okusoloza kumanga eno mosque tenakola ki tenaggwayo. Omuzigiti guno nugwo omuzigiti ogulikusingayo obukulu omwisaza erya Busongora ya Matemba ogugukatandikaho mu myaka ya 1997 omubutwalye bwa Idi Amin Dada. Anaddala nno gavumenti yeyina okuvaayo, by the way, kubanga ndabye emizigiti emingi bagizimba okuyitira mu gavumenti. Waliwo organizations nyingi ezizimba emizigiti kati baba balina okuvaayo, balibira ddala nti bakwatirako nga guno omuzigiti guno gw'ekicwamba. Guno omuzigiti guluddewo ate gubaddewo, naye nga tewali muntu asobola kuvaayo nagamba nedda nyambi omuzigiti guno gulabike bulungi, kubanga lino sinzizo ly'abantu, sinzizo lya Katonda, lino okulabika bulungi ate naddala liri ku kkubo. Kati mbadde nsaba bakiina omu bitongole gavumenti muveeyo tukwatireko bano abasiraamu okulabira ddala nti omuzigiti guno gulabika bulungi. Rwenzori TV, amakuru agasahemu.